mukulikeyo nnyo mukuumulamu ogwo eyakatweyungako tukyali ne program buuza Dr. Kaliza. Dr. tugendedde mukuumulamu okwo tulina muganda waffe abuuza nti assalamu alaikum Dr. Ekibuuzo kyange kigamba nti obutatema mpale kitte swala. Singa omuntu asaala ng'empale zikweya swala enfu obiba ntuufu. Ffe twasoma ebyonoona esswala ekyo tekibeerangamu. Ebyonoona esswala bimanyiddwa. Okutema empale tekiriimu. Tekibangamu. Kivaawo wakati mpaji mpya. Simanyi gye bakijja nedda yo yunifoomu y'abali bo batyo baagala okulabika mu swala za yunifoomu yaabwe bo batyo balina okulabika mu kusaala yunifoomu zaabwe ezo naye tekina wekikwatagana naki nakutta swala mu bitta esswala ekyo tekibangamu. Esswala y'omuntu akuyisa ntuufu entuufu nnyo ntuufu. Feba tugamba obwerere bwe bukoma mu mateeka ag'obusiraamu. Waliwo eyasiramu seggula atabumanyi Dr. Okuva ku maviivi n'okutuuka ku ki ku kkundi. Omuntu asaala byalina okubikka mu mateeka. Less than that eyiswala ebeekoze eki n'ebisigadde bina tahsinaati. Kuga ndala omusajja oyo ayambadde asadde bulungi okiraba. Khudhu zinatakum ndakule masjid. Buli lwoba ogenda mu muzikiti okusaala yambala bulungi, buli lwogenda mu swala yambala bulungi. Kati ezo binyiriza byaki binyiriza bya swala. Maliki yamalanga okutawaaza n'ayambala ekanzu nyeesiiga obuwoowo n'ayambala ejjubba ye n'asiba ekitambala kye bulungi n'Abi Hanifa naye bw'atyo. Awuli ne baseeka baffe bwe batyo bakolanga ki so si kujja nga bambadde ebinu ne bakola ki Ndowooza nga oli oba okuba ayambadde ekinu kye mbwe swala efudde nedda. Kasa kibika gundi kasa kibika wano vivi eba tefudde mu mateeka. Awulidde naye si kya buntu bulamu. Tolabika bulungi tobeera mutuufu okusaalira muki mu swala efaanagana bwetyo. N'oli awanvuyiza naye wakiki tebina ebikwatagana mu byonoona esswala tebiriyo. Muntu akwambala empale ng'ekweya oba ekka wansi w'akakongovule ng'ono bw'abuuzizza obutatema mpale esswala ye ntuufu. Ono n'agamba nti assalamu alaikum Dr. Waliwo abavubuka abamu wano mu muzikiti gwaffe bwe tuba tusaala basigalira nnyo ku takbirati za imaamu. Okugeza singa tugenda ku ruku bo basigala bakyayimiridde waggulu, ate bwe tuyimirira olubbo nga bagenda ku ruku ne ku sujuudu bwe batyo. Mbuuza enkola yaabwe eyo eramulwa etya? Nkyamu. Imaamu n'agenda ku ruku nga bo bakyasoma bakyayimiridde. Kyalina by'osoma. Faidha kabbara fakabbiru. Bwakola takbira nawe mukole ki? Imaamu bw'agenda ku faidha raka farukuu. Bwakutama nawe mukole ki? Mukutame. Bwagenda ku sujuudu nawe mukole ki? Nga mugendako. Innama ju'ila al-imaamu yateebwawo liyutamma bihi. Awulidde ffe tugoberera. Imaamu agoberera. Hadisi genda maaso negamba faidha qara'a fansitu. Ate bw'aba tandise okusoma mukole ki? Muwulirize. Nti hadisi ezimu n'emunjigiriza ba imaamu mu mateeka kwe ne bw'otasoma ng'oli maamuuma. Muswalanga ki? Zonna. Kuba za faradha. Ate agamba faidha qara'a fansitu. Ne zuhuri? Zonna ne zuhuri ne za faradha. Kasambya ne imaamu sensirika busozi. Yes. Kubanga ojja kukola ki? Bwe ziweza ekyama soma. Mukyama zuhuri asuli osoma. Naye y'olwatu bw'aba kulekeddewo ka time ak'okusoma wakati wa al-maghdubi alayhim wa ad-dallin nakulekerawo ka time akasoma al-Fatiha fine. Bw'aba takaleseewo no problem. Tokasoma. Ffe tugoberera ki? Bugoberezi. Kati oli bw'araka ate gwe n'osigala waggulu oba togoberedde. Nkyasoma. Osoma kiki? Al-Fatiha sinnagimaliza. Komaawo ogoberera imaamu akole kyakola ki?
kyakola naawe kyokola ki imambu abadduka nnyo ati ng'atenze njagala naawe dduka tolina byolaga ojja kuddayo weeka osaala ebibyo bw'aba nga imaamu gwe mwateekawo yoyo papa okusoma mujja mugoberera bw'aba papa mujjewo nga temumwagala naye azilonga azi nti imaamu ojja mugoberera oba papa oba ajjuka oba okola ki ate waba asooba ayinza okuba nga asooba asoma surati bakara mu kifo kya idha jaa nasrullahi n'akooya abantu tukola tutyati mubuulirira naga nti gundi sunna kusoma essuula enyimpi kuba tulinamu abakadde tulinamu abalina abaana tulinamu ki sahaba omu yabivaamu yakolate yagivaamu eswala ndiki ng'oli awanvuyiza nava ku imaamu ate nagenda n'owa nabbi namuwabira nabbi nagamba wafattaanu ya Muadh oleetera abantu efitina agala kukema abantu yawanvuye eswala sahaba navaamu nagenda namuwabira wa nabbi nasaala eyiye damala awulidde nabbi nagamba ati ono yawanvuya namugamba fattaanu anta ya Muadh oliki oli kikeme eri abantu kati ono juma yagivaamu olidde kati betugamba okusomesa abantu bwayimaamu akola atya asaaza atya abantu bano byokujja nimuzakalira ku bantu kulaana yamwe gye mbole hafizu olula makala emu makala bbiri tebikola tewali abyagala awulidde gwe basaaze basomereza ja nasulullahi biki bwonodde wo kuba soma ejuzu 5 osoma Qur'ani inshallah kullu awulidde naye tokalubiriza abantu mulimu abakadde mulimu abaana mulimu kiki ako kanyumidde nnyo sahaba yavaamu nabivaamu Allahu akbar ono agamba nti Shafiki Sente Mwaga assalaamu alaykum bali tusomesa dokita mbuuza kituufu omuntu okugwa mu kinaabiro n'afa kabonero akalaga enkomerero embi nti wamu muliro no wabwagati ogenda kufiirawo owayi wabuganda ogenda kufiirawo afiidde mu kinaabiro omubeera amajinni astaghfirullah alazim kati nina bala erizze wano afudde akola ki agenza oba kunaaba kufuna wuzu akole ki asaale kati noogamba nti afiiridde wabi tafiidde mu kifo kibi ani yaga nti kabonero akalaga enkomerero no kati waba anaaba katugeza anaaba janaba atawaaza n'agwa wali nakuba omutwe ku bbaafu n'akola ki nafa ngoga nti oyafudde bubi sokolaba ekikola kyalimu nenniya gyalina omutima gwe oyo nga abafudde bulungi awuli naye abantu bawo olw'okuba balogo buli kintu kyonna majinni bagamba bebeera mu biyigo lwaki lwa majinni kuba abajinni bafuna gaali emmere yaago buwoowo bwaki wakawowo kano akabi akava mu naye akho ebiyigo bantu balina ebiyigo temulina kabuyu tibiriyo tosobola nakumanya ddi kiki bantu basomerayo mawulire gaabwe magazini kiki nze mawulire ne magazini mbisomera mu toilet kaba kyoyagala okumanya the place is so good ate osoma bulungi twali kikutawaanya nga bwokola omulimu bulungi so good abala basomerayo ebitabo bikyafu byammwe eri era kyobaolaba bakuyigiriza edduwa audhu bika min alkhubuthi galimwe kusanga era bwogisoma tegajjayo ate omukkiriza oyinza okugendayo nga togasomye nene nungi ezamwezo ate zino nayo ki geno nayo ki teriyo mmere yago teri lusu teri wayonjo wazibu kakati geno nayo ki nakawoje kali akagoba abajidi bagamba perfume it you see tegaliye yale mafi mwawule ebintu olagamba
Assalamu alaikum Sheikh, tumwebaziza nnyo nze Yasini Tashobya e Masaka. Sheikh mbuuza Allah yaziiza family planning ate n'atugamba okuyonsa emyaka 2. Sheikh awo tukola tutya? Webale ekyo nga sikiwulirangayo. Allah yaziiza family planning atya family killing bwajize family planning family killing inna lillahi ate n'atugamba okuyonsa emyaka 2. ate kali batandise n'okuwayiriza Allah nzeyo aya sigisomanga family planning mulimu okutta basaani anti oyingidde mu kugera kwa Allah otyo okuzaala abaana bangi tojja baliisa. Tashobye Masaka bwagamba Tashobye Masaka olimbye ebyo bya family planning no tahdid an-nasri iyo bakiyita okupima oluzaalo tewali Allah wayingirira mwawo tewali tibiriyo ekyo kimu. Family planning Allah tajingira family planning iyo gwe gw'omuntu oba yagala kuzaala omu oba babiri oba 10 oba 8 it is up to you. kiri gy'oli okiraba kakati bino by'okuzaala abatono b'osobola n'obutasobola ekyo kiri logic okitegedde fe batugamba kuzaala naye tubatugamba tuzaale bameka olidde tekiri mu magezi nti ozaala abaana botasobola kulabirira botasobola kusomesa botasobola kuyimirizaawo semutebukikkiriza obusiraamu bwagala kolite y'abantu booleese yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 just 20 bateeka okwenkana si kiva ku biro eby'entalo ezammwe abiri abasiraamu balina okwenkana abantu 10 abatali basiraamu mukolite mu bulungi bw'aba nga oli injiniya toba ng'osinga 10 omusiraamu omu ng'osinga abala 200 bw'oba oli mulimo tokusinga abala 10 yokolite obusiraamu gye bwaliko gye bateeka basahaba awulire bwe byagaana no bakenderezaako nga namba nnene khafafa Allahu ankum yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 100 awulire kati mumbeera abiri mulina kuwangula 10 kyalaga mulina kusinga ki abantu 2 10 awulire 2 1 on 2 luli bali 1 on 20 on 10 you see now kakati gwe bw'otuzaalira abantu n'oyiwaawo mu nsi ngatasomesezza Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba naye mu olunaku luli otha nkawotha usairi tujja kubanga ebisusunku tebina mugaso katuli 1.5 abasiraamu bona batuvuruga batukuba batunyaga sente zaffe batukola kife ekyo kye Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba awulidde tutegeera abalala bategeera dda abasiraamu tulya twevuma twekuba awulidde abantu bye bayitamu eddaffe byetuddamu bye tutawaanya biki kati olaba ebibuuzo bibadde obuuza mpale nyimpi mpale basala tibasala ebyo bintu byayitibwako myaka 12 tebina mugaso la yusmin wala yughni ekirebe kwegamba eyo problemu yaffe tukyabuuza abakyala baligeze ku mwezi bavuze ennyonyi tebalina magezi awulire entegeera eyo ey'ekijinga eyo ate ne bagisiba ku busiraamu ne babuwaayiriza therefore family planning bwebaayo eyo eri mu nsiraamu ate busiraamu bwe busomesa family planning. You see, if you want it, we shall come back again. Tujogereko. Nene ate kwata ku bulamu bw'abantu. Let us do it next Sunday. Okay, inshallah. Ono n'agamba salamu alaikum singa omuntu abadde alunda embizzi oluvannyuma n'asiramuka embizzi ze azikola atya? Nsubuga Yusufu ekyanja azitunde nga tarasiramuka asooka azitunde afunemu sente ze
then akola ajja atole shahadu then atole shahada okay kubanga wali tezimuzira ng'akyali eri ewuwe naye bwamala okujja ewaffe zikola ki ziba zigenze mu full stop olaga nti assalaamu alaykum mbuuza ku nsonga ey'okwabya olumbe ne ku nsonga ya dduwa okwabya olumbe kuli kutya mu busiraamu okwabya olumbe mulimu ebintu bingi mu lumbe naye abasiraamu tebaabya nyimbe balomba dduwa tebaabya abamu batugamba nti kiri lwakuba kugattiriza bintu abapinga kino kugattiriza bintu tulumbe mu Luwarabu bagiyita dduwa okugattiriza bintu olumbe si edduwa giri mikolo makhsuusu egyeyawulidde byebakolamu byonna awulidde naye edduwa bakola kidduwa edduwa baseeka bajja nebasoma Kurani nebasabira abafu nebabuulira nebalya emmere nebagenda eyo mukulu g'edduwa y'abafu mu busiraamu okitegedde biri wadde bakola bino naye balina bye bakolayo ebyolumbe ebirala biki ensalo sibimanyi ojja kuyita seeka amanyi bulungi nebyekikalija ajja kubuulire simanyi bulungi nyo byebakolayo naye edduwa yo ngimanyi teri ntuufu teri onaga assalaamu alaykum dokita wetumala eswala imaamu okutukulembera okuleeta zikiri azikaari n'okusoma edduwa ne tumiinisa bituufu nnyo natukulembera subhanallah muddamu Allahu akbar first of all ffe twabiyiga wabula twabiyigiranga mu muzigiti n'awaka zikiri ezo okuva wa imaamu kati abantu bwebakyukakyuse nebabikyuse nebabivumirira nebivaawo kati abantu bagenda mubalokole imaamu olina okusabira abantu edduwa bwoba seeki bakuggyeko kituleetera omutawaana imaamu bw'atasomera basiraamu bamuggyeko oyo taba imaamu oluvannyuma lw'eswala olina obasobera hidaaya olina okubasomera mungu abagyeko amabalayi olina obasomera edduwa mungu abawa ezzadde lyabwe obulungi olina okusaba dduwa mungu abagaggawaze imaamu if you don't do that get out samba mujjeko yaka abasiraamu bagenze mu bulokole kuba bali basabira abantu awulidde ate ffe abantu bayingira obusiraamu lwa tahariri y'okutwala abafu oyo mu 1920s awulidde kakati mwegye mujjako kati bwogivuma lwaki tagenda eri era bagenzi gyebayimba era emisango gyabwe gyonna nsaba mungu gyebateekeko ababivumirira awulidde naye eddiini ekyali bikhayiri bikhayiri nnyo nze nabadde kuddwa awa seekaani seeka bakasembe omaru buruda bagiyita buruda yaba muhibbini oba ey'olwokuna it was wonderful boneregerere nti obusiraamu bukyaliwo mukusalira tebugenda kufa nabe bebakola byonna engeri gye beeyisaamu engeri gye bakola ki nimanya nti obusiraamu bukyaliwo yadde buda yaba muhibbiina era abantu bonna ndowooza bagende bamuhibbiina nolidi obusiraamu we buli bukyaliwo imaamu asome edduwa bannange ba imaamu nammwe manyi muzisoma kyama naye muzisome lwatu abantu bamiinise abantu bawulire singa osobola n'okuzivunula zivunule owulidde muvunule edduwa egyenkugamba bamuhibbiina nasanzeyo agivunula mu Luganda baseeka bawandiisa ebitabo webali bawandiisa ebitabo bangi nnyo ate abasinga basalafu mwanange naye edduwa tebazivunudde kino ekigambo ky'Oluwarabu kyennyini kyobozza muki mu Luganda oli bantu mubasabire bomutabasabire bagenze gye basaba ate ffe mungu ffeffe yalagira okusaba n'atuwa ne garanti y'okutwanukula ate kuganya okukola ki onagamba salaamu aleikum sheikh mbuuza bw'obeera n'ebintu bibiri naye ng'ekimu kigoberera birungi obusiraamu ng'ekirala kyakukola kyennyume
omuntu oyo alamulwa atya nze Haji Isa Abire Swaibu Jinja tegede kyabuuziza agamba nti mbuuza bwembeera n'ebintu bibiri naye ng'ekimu kigoberera birungi obusiraamu ng'ekirala kyakukola kyennyume omuntu oyo alamulwa atya alina ebirowoozo bibiri ekimu kirungi obusiraamu bukiragira ekirala nga obusiraamu tebukiragira ekyakiveeko agoberere kiruwa ekyobusiraamu kyebulagire as simple as that obusiraamu kyebugamba kyolina okutambula nakyo omuntu olina okwokontrolinga by the way look here nze amateeka ga wano for example agatakwatagana na sheria sisobola gagoberera ekintu ekitali makulu niwe kibaamu naye nga tekigoberera ki ngene waffe teeka tisiriina I don't do it ukireka bulezi you leave it to others ukireke kipasinge naye gwe khairi ne shari ubifunye ate ogayagala kubeera mu shariera. Assalamu alaikum Sheikh, nze Farida Kakoza. Ekibuuzo kyange kigamba eswala ya duha erimu makulu ki? Endala zirimu makulu ki? Abalala bagiyita awabina esaala y'abalongoofu abakozi b'obulungi. Nkulu nnyo ogisaala wakati nga subuhi ewedde kasenjuba evaayo up to midday. Ina makulu ki mu Busiraamu? Okusala ida awabina abantu bali special. Temalaga saalika buli muntu. Tebagisobola. Abantu bagikola ki? Gwebuuza akira mubeera agisaddeko. Akira mu lubega. So dakabiri awabina bali bakama baffe bafuka bagiyita esaala y'abantu abalungi. Abantu ba Allah. Special. Okay. Special type of Ali, I thank you for the program. Yebaza. Onagamba nti asama doctor. Abakuba ebitabo bajjanga abantu ne bawona bajjanjabanga abantu ne bawona naye bituufu mu Busiraamu abakubi b'ebitabo bajjanjaba abantu ne bawona. Enkola eyo ntuufu mu Busiraamu? Entuufu naye nkola ki? Mulimu ebituufu mulimu ebikyamu. Bw'ojja n'olombera omuntu omusomera Kurani n'awona n'omuwandiikira ekkombe n'omuwa n'anywa rukuya n'anywa n'awona, ebyo byonna bituufu. Era aba West Africa baba basiramuka lwa irizi baali balogo nnyo naye abasiraamu bagenda n'abasaba bawandiikire ki irizi nga abasiraamu tebabimanyi ebyeyirizi. Tebawandika aya za Kurani nebakini babwa ne basiba ne bambala tebawona. Yobo Busiraamu obungi bwolaba mu West Africa. Lwaki? Lwa bintu ebyo. Era balogo nnyo, bantu balukuya nnyo, bantu bamajini nnyo. Already. Redini yaabwe yeki? Yeyo. Wone we bategeera Obusiraamu bwabwe. Kakati wano fababeeranga mitwe babanga basajja bakulu. Atulukuse 60-70 nga bebakola muki mu bintu ebyo. Era bali begendereza nga batya Allah. Bw'otabeera muti wa Allah tebikola. Kyovula ab'ennaku zino babbi b'abantu balimba bulimbi balimba ssente balimba miliyoni emu miliyoni 3 biki ate abasajja batu bano abagaga olwokuba babeera mu bizibu ne bakola ki ne bagenderera ne bawaayo. Kyovula tebikola by'ennaku zino bali babanga begendereza nnyo nga balina ikhilaasi balina enniya ne Mungu n'abaanukula. Dokita tujja kukomekereza ne mwanyi naffe Rukiya agamba nti Obusiraamu bulamula butya ku music oba soft music ku mikolo kiri haramu? They bring it next week. Naga nti bwemba ne muganda wange nga mwavu ne muwa ssente ze nandiwadde ku zaka ebalibwanga zakaatul maali. Rukiya yakyabuuza omuwadde mmeka? Amuwadde ndowooza zaka ye gy'amanyi omutemwa agumanyi guli emeka. Rukiya dokita akufuuza muganda ogenda muwa sente mmeka? Omutemwa gya zaka giri 8. Allah subhanahu wa ta'ala yajegabira. Kati omuwadde ku mutemwa ki? Oli mutemwa ki gwoweredde mu muganda wo? Takinyonyedda. Mugamba ajje ku house of zaka atubuulire zaka yange yeeno
nenyi naye muganda wange ali bubi usharuketa tujja muyamba. Dokita, tukwebaziza nnyo n'abalabi baffe mwenna abali ku Salaamu TV, mwebali kutwekuumirako, mwebali kulindirira puroguramu eno buuza Dr. Kaliisa, mwebali kwagala puroguramu eno kubanga ebasomesa obusiraamu bwammwe bwennyini obutuufu omusiraamu nga bwe yandibadde. Dokita, tetugenda kusussa wano, akaseera kalabika nti katuweddeko. Kaki akatalekeka kusiibuza nako abasiraamu abali ku puroguramu eno kati abatu? Nkulisa bonna ababadde ku Mahali Bilali. Abaana baabwe abamazeeko, I wish them a good future. Bagende beeyongereyo mu masomero, bagende mu universities. Abavudde ku Bilali nga bagenda ku university bakola bulungi by the way. Njozayoza abasomesa babasomesezza. Bakoze tukoledde omulimu munene, tubasaba beeyongere okugenda mu maaso n'ekyo. Tusaba abasiraamu okweyisa obulungi. Kigambo kikulu. Baddeyo badde ey'empisa. Nabbi waffe kyakulabirako ewa mpisa nungi. Aisha atugamba empisa ezaali Qur'an naffe bwe tuba tukola abasiraamu. Tukuyanza nnyo Dokita, webali kutuwangayo kaseera kano n'oleka byonna byewandibadde okola kozi buli wasanda obeera mu nnimiro. N'osooka ogamba gy'ogenda mu nnimiro n'osooka ogamba nti komala okusomesa eggwanga, komala okusomesa umma. Tukwebaza, saba Allah subhanahu wa ta'ala omulimu guno gw'okolamu akutukuumire, akuweemu empeera nnyingi, naawe osomesa n'ojja n'obaako ebigambo bino by'osomesa n'abayizi baabo abali ku Salaamu TV esaawa eno abakulaba. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abaweemu obulungi ate byonna bye bayize babeere nti babiteeka mu nkola. Twebaziza nnyo, mwebali kutwagala nnyo, mwebali kutwekuumirako, mwebali kwagala Salaamu TV. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atusinkanye wiiki ejja Sunday ssaawa 5 nga tuli balamu mu program buuza Dr. Kaliisa. Abakuume atakuumira mpeera. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atusinkanye wiiki ejja. Salaamu alaykum. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitaawo ali atya?